Tuyingira Tunisia, ne tutraininga n'Abacuba. Traininga emyezi nga 8, nitwolekera e Spain. Twolekera e Spain, tugenda kusinka. Tebazaalwa. Eh, tugenda N'olumba okusinka. Spain. Eh, tugenda okusinkana. Olwo oli mu Europe. Eh, njingidde Spain. Okugenda Spain ninkubagana, nimpangula gold medal. Spain wajjayo gold medal. Eh, ninkomawo wano, nimala okugireeta, ninkomawo Tunisia. Tunisia nimala ninkomawo e Uganda. Nakomawo e Uganda, nitutraininga nga twetegekera okuyingira Olympics. Ziri luddawo ezo? Australia. Olwo ogitwala ate Australia? Eh, nzirayo Australia. Tegeera, ninzira Ah, Australia. ekintu wakikakasa. Eh, nintraininga. Tebazaala. Yeah. Ekintu wakikubira ddala. Eh, Nomulumba Australia. Eh, ningira Australia, nintraininga, nintraininga, nitwetaba mu Olympics. Lwentyo nakubibwa ku preliminary, ne banzijako mu Olympics. Ah, nalina injury nyingi ku mikono, ne baagala okuntwala kukola operation, niŋŋaana kubanga chance edda mu bikonde yali ntono. Nali nkolera ku mpiso, niŋŋamba, ah, Wali okolera ku mpiso? Bankubanga mpiso kuba emikono gyali zimaze okunuuka. Gyali gimaze okugira nga Eh, bakuba empiso eh, ne giguma. Eh, olw'okutawummula nze ennyonyi nga sirina kulwala, wabula nina okuguma n'obulwadde bwange, nina okulinnya ennyonyi, ye life yange, nina okubeera mu bbanga. Kyewalingako. Nze kyenali njagala nga telina okukakasa kuba injury zankwata nyingi, nina okutekinga time nempumula, naye nga saawummula. Ne batandika okukubanga empiso. Empiso, eh. Emikono gigume. Eh, gigume nga ng'olina okubeerawo. Eh, sirina kukaaba. Buli ngamba nti omusujja gunnuma oba kino ku ttiimu y'eggwanga, awo bandese awo. Ng'ate Saakyagala. toyagala. Saagala, nina kubeera ku nnyonyi nze. Era bwe navaayo mu Olympics, ninkomawo wano, ninjolekeza Denmark. Kola ki? Copenhagen Cup. Bwentyo nimpangula bronze medal mu Copenhagen Cup. Nimala Copenhagen Cup, ninjolekeza gundi Sweden. N'ogikuba e Sweden? Eh, nibankuba quarter final, ninkomawo. Tebazaala. Nekomawo wano, nimpumulamu, nimpumulamu, ninvaawo, ninyingira Mauritius Africa Senior Championship, nimpangula silver medal. Ninkomawo wano, ninzenya Africa Zone 5, nintwala gold. Bwe namala nimpumulamu, ningamba kati nkitwala professional. Nintandika professional, natandika professional, ninkubaga, nembeera champion wa Africa. Champion wa Africa. Yeah, professional. Era ninjolekeza gundi Sweden. N'ogizzayo Sweden? Ninzayo Sweden, nintandika, ninkubaga ne Sweden. Sweden ninkubagana, ninva e Sweden, ninjiza Manchester. N'ogizzayo e E Bungereza. Manchester? Eh. Okuva e Bungereza ninkubagana, nazanya ne Choi okuva Mongolia, WBF, musibi gw'ensi yonna, nampangula split decision. Ninkomawo e Sweden, ninva e Sweden, ninjiza Birmingham. N'ogikuba e Birmingham? Eh, ninzayo Bungereza, Birmingham, ninzayo Land Birmingham, niba ninkuba split decision, nanzanya ne Choi okuva e South Africa. Bwe nakomawo, ninjitunuza Russia. N'ogikuba e Russia? Yeah. Bw'ogigi Eh, Naye Russia wagikuba? Eh, ninjikuba e Russia. Russia nali nzanya Naye nga tebasobola kutwala eyo nga tolinaamu waaka. Ah, ah. Nentuuka e Russia, ne bandya split decision. Nali nzanya n'Omurussia, WBO Intercontinental. Ninkomawo okuva e Russia. Bwe nava e Russia, nenzisumiza Ireland. N'ogitwala Ireland? Eh, Ireland nali nzanya IBF International e Ireland. Bwe nava Ireland, ninkomawo, ninjizayo Russia. Ogizeyo Russia kola Eh, kyate? Kuzanya, kuzanya. Eh, Eh, Tebazaalwa. bwe najija e Russia Ewa omulundi Putin. eh, nenjitunuza Romania. N'ogitwala e Romania? Eh. Kola ki? Kuzanya. Tebannakola kimala. Eh? Tebannakola kimala kubanga ffe kye twalina kiri kimu saawa zino. Era Mr President nja kumusisinkana. Muhangi? Eh, nja kumusinkana. Muhangi munoonya, ngenda munoonya. Ojja munoonya, ojja mufuna, talina buzibu bwonna. Ekizibu kiri kimu, ekintu kiri kimu: omuzanyi bwe tumuteeka ku ttiimu y'eggwanga n'agenda trip 3 tatuwadde result, oyo agende, tunene omulala. Gamba Muhangi. Muhangi. Muhangi muwe ekirowoozo. Ah, ah, ekirowoozo kigenda kubanga omuzanyi yennyini tawaayo kubanga amanya ne bwe banankuba, ffe tetwabirina. Nze kivulaga nti zinasitandinga ninteekawo nze kasita omudaali nalemanga okuguleeta, bagamba mutuufu omuzanyi aba Abudu. Eh? Abagamba performance wadde talese mudaali, naye performance gyatadde. So Audu, gw'oyagala nazanya no Mexico. Oyagala Eh, omuzannyi we tumutwala ku trips 3 nga talina taleeta bronze, Tadda. taleetayo wadde akadaali. Tadda. Tadda. Tadda, kubanga ye kennyini tafaayo. Mwami Muhangi omukulu Tibazaala Abdu agamba omuntu woba tumututte e London mu Commonwealth, ne tumutwala mu Olympics Australia, ne tumutwala mu All African, nga talina kyaleeta, addewa? Wabbali. Adde ebbali. Kubanga buli kimu okimuwadde, obusobozi obumuwadde, chance yonna ogimuwadde, buli Baba kimu bafiiriza ggwanga. Eh. Baba bafuuse balambuzi. Eh, wadde gwe yakuba gwe tutwala. Tutwale gwe yakuba. Ii, kasita basobola otuleetera omudaali, ng'ojja kusigala kuzanya bya Uganda. Kawaida myaka 40 yazaala bano batebazaala ono. Waffe, omuzeeyi waffe. Ate mzee kate. Omuzeeyi waffe tukuze, atukuziza nga basamba omupiira nga ffe tuli ba boloboyi wali ku Kolokotawa, era kisaawe bakijjawo, naye nga bwe basamira wano Kolokotawa omupiira, naye nga ffe tuli ba boloboyi, nga ffe tukwata emipiira netubaleetera nga basamba. Naye nga egye talent bagenzi bazijjawo, buli kimu bakitunze. Kati saawa zino tuwali kyoyinza kwoga, tewakyali kisaawe wadde mu Katwe. Eh, amannya gange nze Abdu Tebazaalwa, nzaalibwa Katwe wano bwe tuli Katwe 2, era wano banzaala wano. Bakuzaalawa? Muno wano kikomera wano bwenzaalibwa, era bwe nava okutandikira ebikonde, bwe nava wano nitandika ebikonde Nsambya ku sharing, bwe natandikira ebikonde. Ebikonde n'obikuba paka ku level? Nti ku level y'ensi yonna. Wano we bakuzaala? Eyo wano we banzaala. Tuli Katwe. Soko. Katwe. Tulambuze Katwe. Tuli Katwe 2, abasinga gye bayita Lipanda, yeno mwavanga talenti zonna. Naye kati talenti zigenze zivaawo olwa gavumenti okulaba nti buli kimu kyonna egenze ekitta. Kati tewakyali talenti, tulwana bulwanyi okulaba talenti nga tuzizza. Tekyali bisaawe, abasambi omupiira, boxing, Ayubu Kalule yava muno mu Katwe, mu Katwe 2. Sadat Tibazalwa muto wange naye naava wano we bamuzaala, then nange nenzija, ffenna tugenze mu Olympics. N'olwekyo buli kimu kyonna kibadde kiva wano mu Katwe, naye olwokuba gavumenti tefuddeeyo okulaba nga talent egezaako okulaba nga ezibuildinga, buli kimu kyonna ne kifa. Naye tugezaako, tukyalwana okulaba nga tukiza, naye abakulembeze mu kitundu lwovaayo okulaba nga oza talent, ng'ate bawulira bubi, nga batandika abo ba NUP, simanyi abo baki, baleeta byabufuzi, ekifo ky'okuleka abaana ne babeera ne talenti zaabwe ne basobola okuvaayo, kuba talenti gwe mulimu kati, kuba gavumenti kyalina mirimu gyesobola kutuwa okugjako abavubuka nga benyigidde mu talenti basobola okuba nga beeyamba. Kati Tibazaala, kyekino ekitundu kwe bakuzaala? Kino we banzaala. Eno ogambe Katwe ki? Katwe, Katwe 2, abantu abasinga gye bayita Lipanda. Tulambuze Katwe, tutegeere ekyalo kyo, akatunduko, abantu bategeere wano bakolerawo ki ebisinga okukolebwa. Anti tewali kyamaanyi, tewali kintu kye bakolera wano, tewali. Tewali kyega, maduuka ng'abalala nga bwe gabeera. Abantu babeera mu byabwe nga bwebalaba, naye nga tewali kyamaanyi. Kulaba abakulembeze bakoze omulimu gw'amaanyi okulaba nga buli kimu bakyonoona. Tetulina project yonna ekolebwa wano mu Katwe, tewali. Yeah, tusigala bwe tutyo nga bwotulaba. Sports gwe twali tulina, gwe twali twenyumirizaamu, naye yasobola okulaba nga akka wansi. Naye kati saawa zino tutunulira mwami Muhangi asobodde okulaba nga ateekawo Champions League okusobola abaana okulaba nga bazanya. Buli lwozanya Champions League, abaana bafunayo 150,000, then okakana nga mu mwezi bafuna 300,000, n'abatendesi ne baba nga bafuna sente zaabwe. Naye tugeza kulaba naffe tubuildinga abaana mu Katwe 2 wano mu Lipanda, kusobola okulaba abaana nabo bavaayo, kuba Champions weegiri. Mwami Muhangi zalese president akulira ebikonde, tusobole okulaba nti abaana baffe naffe mu Katwe bavaamu benyigiramu ekyo mwami Muhangi kyataddewo. Atamanyi Katwe, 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 Katwe kyeki? Katwe ategeeza ki nga gwe? Katwe lwaki Katwe ali bwati? Lwaki afaanana bwati? Katwe ali bwati kubanga abantu bannanyini Katwe oyinza okwekanga bali bantu babiri basatu bokka, nga ti bo tibaagala nkulaakulana eriwo, kubanga be bannanyini ab'ebibanja be babeerawo, tebakkiriza kulaba nti oteekawo nkyukakyuka. Abakulembeze balwana okulaba nti lwoteekawo nkyukakyuka, bakulwanyisa kusobola okulaba nti bo basigale nga bwe bali, kuba be bannanyini. Bw'ogamba nti teekawo kino, babbi besiba. Bwobagambako bawoza nti simanyi ffe tuli mu buyinza. Lwoyogerako tebalina kye bakola, bali awo wabula balwana bulwanyi. Tebagala kulaba nkyukakyuka ng'eyingira mu kitundu. Bayaaye bwebagamba kino, bali mu gavumenti, naye bwe babeerayo ne bagenda ne basakira abavubuka sente balyandye. Tebalina kyebakolera bavubuka wabula kuddawo kuba bukubi kerere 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 kyokyo kyokka kyova olaba Katwe efaanana bweti bwati bwafaanana kubanga bakulembeze be batwe bagala afaanane tebagala akyuke kyuke kuvaawo kusinga wano naye singa bagala bakulembeze Katwe akyuke okuva wano asobola okukyuka navuka kintu ekyo. Abantu bangi bangi batuleetera n'abakolomojjo nabo mwebali kuba bagenze bavayo mu Kisenyi babagoba bakola ki bajja baddukira eno kubanga basobola okube basobola okufuna ekifo ne bazimba ekiyumba kyabwe ne bapanga mu kiyumba kimu ne babeeramu bantu nga 50 5 5 6 nga bonna bali omwo. Basasula nusu 1000 1000 1000 buli lunaku. Gym zino gym ze mwakoleramu ziri kuki ziri mu mbeera ki? Talent ziri zitya mu ghetto? Talent mu ghetto mumu weziri naye space musobola okukolera talent zikyaliwo kubanga buli tuvaayo saawa zino mpozi esaawa zino nga Muhoozi bwe yagenze n'avaayo n'agamba nti ayagala kuzza talent mu ghetto ate asobola okulaba nti sports na entertainment asobola okuba nga bidda mu ghetto biveeyo bulungi naye mu biseera luli tubadde tuvaayo kulaba nga training abaana baveeyo nga abakulembeze bafubutukayo nga balumba poliisi bagamba bayaaye bagamba bano bakola bino bano bakola bino nga toyina wosobola kulwanyisa kintu ekyo nga tokwasaganya na bakulembeze kuba abakulembeze be bakulwanyisa. Abakulembeze tibatunula kifaananyi kubanga ffe tulina we twava twava mu Katwe kulaba nga obadde mu Katwe okulidde mu Katwe tobbye tonywedde njaga tonywa mwenge ng'oli bulungi nnyo okulaba nga bwomulaba bwenfaanana okuva onatandika ebikonde n'emyaka gye nnina okulaba nga nfaanana bwe nti kiba kyanjawulo era kiba kyakulabirako abantu abalala naye abakulembeze tibakkiriza kulaba nti bakuwa chance osobola okubuulira abavubuka nti gwe nava eno ninzija bwendi nintuuka wano wendi n'olwekyo singa tukwatagana abakulembeze ne bakkiriza ne bagamba sports oba ta entertainment yenna asobola okuyamba omuvubuka n'avaayo neyeyongera mpaka waggulu n'abeera omuntu ow'amaanyi n'abeera omuntu ow'enjawulo tujja kuba Katwe ejja kusobola okukyuka n'erabika bulungi. Tiwakyali bisaawe mu Katwe byavaawo tiwali kisaawe na kimu mu Katwe byonna baabitunda dda. Gym mu Katwe tiziriimu tetulina gym mu Katwe tiwali tizikyaliwo. Byonna gavumenti yabitta tiwakyali tiwakyali obula tutunula tiwali za ndi ndi muyaye kuki nga bamugamba nti muyaye talina ate abakulembeze bennyini nyini tebalina talenti nabo tebalina baana balina talenti bo bali ate abalala tebakola bazunga buzunzi ku kyalo tebasobola kutula ne babulira abaana bannaye mukole mukole kino mukole ne project eza gavumenti bwe zijja sente balyandye. Boxing owange nze natandika kutrainingira wabweru sa training yako mu gym nagenda mu Olympics ngenze mu Commonwealth ngenze mu All Africa Champions mpangudde emidaali nzanye world title naye nga nva wabweru nga bwolaba mu ghetto nga ntrainingira wabweru nga si mu gym. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mbalamusiza mwenna baganda baffe wonna owangaali okubeera nga otulaba wano wendi ndi ne muganda wange Abdul Tebazaalwa champion kitegera tuli wano Katwe tunyumyanyumyamu tulabe ekigenda maaso. Abdul nkulamusiza. Nange bwe ntyo. Ogamba otya? Sigamba. Oli bulungi? Ndi bulungi. Oli kaalo? Ndi kaalo. Bangamba wano kaalo. Ng'oli muzibu nnyo buli omu akumanyi. Ya bammanyi kubanga buli kimu kyonna nakikolera wano era nazaalibwa wano mu Katwe. Wazaalibwa Katwe? Nazaalibwa wano wendi. Okulidde otya mu ghetto muganda wange? Embeera ya ghetto abantu beesiba nnyo ku ghetto naye nga si ba ghetto okitegeera. Omuntu n'agamba nze nakulira mu ghetto ndi omwana wa ghetto naye ng'ebyo ghetto tabikola ki? Tabimanyi. Kati sooka onnyonnyole omuntu okulira mu ghetto kitegeeza ki? Era omuntu akulira atya mu ghetto? No, ffe nze n'abazadde bange naye bazaalibwa wano. Katwe? Katwe, ya. Katwe, bonna bazaalibwa Katwe. Naffe ne tuzaalibwa mu Katwe. Okukulira mu ghetto kitegeeza nti olina kubeera mukozi wa bikolobero. Nedda. Osobola okulira mu Katwe naye nga manya mu ghetto naye nga tolina kikolobero na kimu kye wali okoze tolina biragala. Osobola obeera mu ghetto nga toli criminal? Kisoboka. Bonna abali mu ghetto si tebakusibangako nga tonywa biragala nga tokola ki? Nze sinywanga ku njaga, sinywanga ku mwenge, sinywanga ku sigala, sirina kye nali nkozesezza. Era n'abanjulira we bali. Kitegeera. Bwentyo bwe mbeera. Life ya ghetto ebeera etya? Life nnungi, life ya ghetto, life eringa ya bulijjo kubanga life ya ghetto tekaluubiriza buli kimu kibeera nga bwe kiri. Nga kyangu, buli kimu kibeera kyangu. Kibeera kyangu. Omwana omuzadde okukuza omwana mu ghetto kibeera kitya? Esooka onyumyemu olugendo lwa ghetto like Ghetto kikolebwa kitya? Mpulira abamu tebasoma, simanyi abalala babeera muki, simanyi drugs. Kati sooka onyumye obulamu bwa ghetto obutuufu bubeera butya? Tebazaalwa era okimakinga otya gwe okufuula champion ng'ovudde wano mu ghetto wakati mu Katwe wano? Okusookera ddala neebaza Mukama Katonda okulaba yasobola okulaba n'anfuula ekyo kye nafuuka, wadde kye nali njagala okubeera saasobola kukituukiriza mu bulamu bwange. Nina kye nali njagala okubeera kikyatuukirira, naye nga at least natuuka. Nali njagala kubeerako world champion, naye natuuka wenina okumalira okusala line. Line saagisala, naye ku line natuuka, naye okugisala nenema okusala. Naye nga nebaza Mukama Katonda era yasobola okuntuusaako, waliwo abatatuukawo. Naye mu ghetto kyensinga okwebaza kimu, mu ghetto nakulira, mu ghetto era nabeera n'abantu bawakabu baavanga muno bangi, abasinga okubeera yavanga Nsambya, naye ng'asiiba muno mu Katwe, era namulabira mu Katwe, kitegeera? Naye nga bwe bagendanga okunywa enjaga nga bangoba, nga bagamba Kadogo ne banne. Nga sita, nga si sita. Nga star, nze namulaba star nga bali ku tiimu y'eggwanga, nga ba star, naye nga bagamba, "Gwe Kadogo, weyongera eri." Kati nga neeyongerayo eri, nyimirira eri ne bamala okunywa enjaga yaabwe n'okulaba nga baali batya muzeeyi, kuba muzeeyi yali mu bikonde. Muzeeyi wa Saidi Tebazaalwa yali mu bikonde, naye nga bamutya, yali judge referee, nga bamutya, nga teri muntu anzikiriza kukwata ku kiragala oba sigala oba kinedda oba mwenge, nga bangobera eri. No era kyanyamba nnyo okulaba nti bwe ntyo bwe nakula nabo, nga ntuula nabo awo netunyumya niko ne bantuma ne bampa sente nga ngenda ku ssomero, naye nga njaga tisobola kugikwatako. Tewakomba ku njaga? Saakomba. Ng'okulidde Katwa? Bonna abajulizi bonna bwe nkulira bwe bano bonna bankuzizza, era ne mwami Bakaali waali wali muzeeyi yankuza, bwe bamu okubankuza. Kati kakati, muganda wange Abdul, otandika otya eŋŋumi? Olwokuba taata yali mukubi wa bikonde, naye n'obiyingira oba Nedda. nti Katwe? Nedda, natuula mu Katwe mu kikomera awaffe wenkulaze nti mwalimu ennyumba bbiri muli munda mu kikomera. Ennyumba ey'e side eno waliwo abajjajja baffe bali Austria. Kati bwe bagenda ne bajja lumu, nali naye natuula awo nga batwala abaana baabwe ku ssomero. Kati neŋŋamba, "Ii, mu holiday ebweru bawummule." Neŋŋamba, "Eh, nange muntwale ngende mpumule." Ne bagamba, "Tukutwala waggwe." Ah, ekintu ekyo kyannuma nnyo. Neŋŋamba, "Nange ndirinnya ku nnyonyi ningenda nempumula ebweru." Kati nga ndabira ddala tikisoboka. Kati bwe mba ndaba tikisoboka, kye nakola nenkola ki? Neŋŋamba nina okukwata ekkubo ngende ebweru. Naayita wanenumba jjajja. Bwe nalumba jjajja, jjajja nesobola okuba nga mugamba nti, "Ah, jjajja, njagala gendako ebweru." Kola ki? Nange ntambuleko. Bwe namugamba, "Jjajja, njagala gendako ebweru kutambulako," ah, jjajja nangamba, "Ojja genda ng'okuze." Nengamba, "Nagenda ntya nga sirina ssente?" Nagamba, "Ojja genda." Nengamba, "Okay." Nensirika. Kati ku ssaawa eyo we natuula lwali lwa Sande, nga balaba ku bagiyitanga UTV. UTV, nga balaga ebikonde olw'Esande. Bwe balaga ebikonde olw'Esande, ah, ngenda okulaba Mutebweta ng'avudde mu Olympics e Barcelona. Muteweta wange. Ne bawakabu. Kati nga Muteweta Ne bawakabu nga bava mu Olympics. Kati nante tuntudde ndi kadogo, nangamba nga Muteweta agamba agenda America. Eh, nengamba Muteweta Muteweta nga agenda yakeera America. America. Eh, nanga 92. agenda 92, yali ku timu ye, yali captain wa timu y'eggwanga Muteweta. ng'avudde mu Olympics. Kati nengamba nange ndigendako ebweru. Nengamba, ah, nimpulira essanyu, ningamba, "Jjajja, nange njagala agenda bweru." Kati bwe nfuluma, bwe nva kula, zali saa 12 enkeera olw'emmande, nimba ntambula tambula, abaana ne baŋŋamba nti, "Omanyi waliyo ebikonde e Lugogo?" Ningamba, "Waliyo ebikonde e Lugogo?" Eh, nga sisobola genda kubiraba. Ah, niŋŋamba, "Eh, ah, sijja genda." Nensirika nimbeera. Kati wayita wiiki emu, wiiki yaddako olw'Esande, abaana ne baŋŋamba, "Ja tugende e Lugogo, waliyo ebikonde." Otyo? Nabeeranga nabo ku ssomero, nga ŋŋenda tusamba nabo omupiira ku Sharing. Ku Sharing yaliyo gym y'ebikonde. Ne bankwata olw'Esande wiiki yaddako, "Tugende Lugogo tupime, tupimire Modern." Nzanye school si trainingangako, Otyo? wabula noonya kulinnya ku nnyonyi nange ngendeko ebweru. Tegeza watandika ebikonde ng'oyagala nnyonyi. Ekigendererwa kyange kulinnya ku nnyonyi kugendako ebweru nange nga bano. Bwendo nakwata ekkubo ningenda e Lugogo olw'Essande nitupi ngenda okupima bangoba nti ndi mwana muto ninkaaba amaziga ninga mundeke nzanye nibangamba oli mwana muto tojja kuzannya. Bwentyo saazannya saapima naye ebikonde bapima lwa Sande olw'Emmande nibitandika nitandika okubiraba nindaba ebikonde nindaba ebikonde nga ndabira na mubutuufu bali abaana nali sobola bakuba nga bakuba nga bakuba natya nange n'okutya ningamba eh! Ono nga bakuba naye sagwamu maanyi. Ku olwo namala okubiraba ebikonde ne biggwa ninzeyo tuli mu holiday ndi mu kusharing tulaba mupiira tuzanya mupiira under 13 katuba tuzanya akapiira ngenda okulaba gym y'ebikonde ba Rogers siko bali mu kutraininga n'amaanyi wali eri ningamba eh! Okulingiza bwe nti mu ddirisa akigafula nampita nangamba jangu kochi wange nangamba jangu oteekeko giravu neyingirirawo jangu weyambule nga sitraininze nateekako giravu neweyambula seyambula bwe nali saina na bandage nateeka mu test gloves. Waliwo omuvubuka ali awo bamuyita Sexmo ali awo ku sharing ninjingira ne bangamba yali yali atraininga nze nga ndi mu ddirisa ndaba nakubagana bankuba ennyindo zonna nezikiriko omusaayi naye nali nateekawo omutima ogw'amaanyi akigafula nangamba omanyi nasanyuka nnyo ne bansiimuula ennyindo ne toilet paper ne bagamba ago masanda. Waliwo okunsiimula ne bampa ka chocolate. Ninkwata ekkubo ningenda nimmanya nti lino ekkubo ategedde nti tamanyi yali tamanyi yali tamanyi ebiseera ebyo yalina ebizibu bye ne bizinensi ze baali bamukutte nga bamututte yali Luzira alina bizinensi ebizibu bye ne bizinensi baali baleetanga sigala ow'amagendo ng'ayingira mu Uganda. Kakati enkeera nangamba enkeera komawo ninkomawo enkeera nintandika okutraininga nimmala nenzirayo ku ssomero nimbivaako binabivaako awo holiday yaddako ku kisaawe kya leero awo Ensambya era ndi mu ddirisa ningiza abaana bali mu kutraininga waliwo gym waliwo walkers awo nga Mugayi yaliwo abe Alam Mugayi promoter nga bakasuka abaana nga bamaanyi ninyingiza mu ddirisa bwendi nga mbatya okuyingira munda nangamba jangu nenzija ninteekako giravu ninkubagana nagamba kadogo jangu buli lunaku twali mu holiday kati kusharing saddayo kati ninzijanga ku makya kuba tuli mu holiday ntandika okutrainingira awo ku hawkers n'abaana. Kati awo namala traininga mu hawkers n'abaana nimmaliriza nga tuddayo mu kusoma bwe naddayo okusoma kati ninze ku sharing olweggulo batraininga wali Nsambya mule Nsambya munda ninzija nga olweggulo ninyingira Nsambya munda ntandika okutraininga ssaawa 11 nga nze nyingira ntandika okutraininga kigafula nanjagala nnyo ngalaba omwana alina omutima ogw'amaanyi kati awo ntandika okugenda nga mu KBC nakigafula nogenda wali ku Nakivubo nitugenda Scorpion yege tugenda naye nga ndi mwana muto nkola n'abasajja bansinga naye olw'omutima wakabolo basita nga wakabo basita abo ate muganda wange oli Isaac Sentuwa abo Isaac Sentuwa nange basita bali lujimu emu ne ba Isiko Rogers abo basita ne Isiko Rogers basita kakati ningamba nintraininga miezi nga 6 akigafula nanga nkutwala schools awo nalabira nti olugendo lwange oluntwala ntandise kati olugendo lw'ennyonyi lutuuse ntuuse ngenze Lugogo okupima schools jjukira akigafula ne Lubuulwa be bangoba ku sikeero nga oli mwana muto naye nga tebakyajjukira nti be bangoba naye nga nzijukira basajja bano ababiri bano ninyiiga nnyo nakaaba amaziga naye nga okusinzi naye banyamba nali sijja kusobola bwe ntyo nenzija schools nimpima nakubagana schools nintwala title era nimbeera best boxer kati awo nintandika okumanya olugendo lwange wagyendaga naye nga kiro mpima 38 38 tizina gye ziraga ntono olina okubeera kiro 48 okubeera ku ttiimu y'eggwanga kati awo nengamba ntandika awo schools nimmala schools ninkomawo ninkipinga nga ntraininga sigala nga ntraininga schools ezaddako kuba ne schools nazizanya 93 93 kati Adam Kasimu abo bonna bali ku ttiimu y'eggwanga nze nzanya schools olwo kiro 38 okyali kadogo nkyali kati ninkomawo ate bw'owuma owuma olwo owuma naye kadogo ng'ali eyo owuma naye yali kadogo naye ng'ali eyo Ejinja, Jinja eyo. Yali Jinja. Yali Jinja eyo. Kati mu 94 nitusinkana n'Ouma. Wa? Wano Katwe. Tusinkana n'Ouma Katwe. Katwe Bagamba yaleetanga Ouma naye yali ayokya. Yali fresh. Katwe yon, Katwe yaleetanga abasita bonna. Ba James Lubwama, ba Airo, bonna nabalabira wano. Airo. Bali mu Amerika bonna. Bonna nga mbalabira wano. Ne Muteweta ne musisinkana wano. Ate Okello. Okello bonna wano. Basikanga bajja Katwe. Nga bajja Katwe. Katwe yali hub. Nnyo. Kati Yali nze hub y'abasita. Kati nze nva wali ngeno okukira bwe nti nsanga bonna basita bali wano. Ate wano we tuli Ate nga bombi wennyini. babi. Wano wennyini we tuli waliwo amayumba amalala awo, Soloma nga tanagamenya. Gali awo, waliwo ngawo n'akayembe. Nga wano we bajja. Wano wennyini. Wano wennyini we Ouma bajja. bakasiba wano. Aha, bajja ye, ni bajja wano. Kola ki? Bajja, simanyi, nze ndi katoogo sina kye mmanyi, nze Bo balaba mbalaba basita. bawaka, bo bonna basiiba wano. Basita sibasiibawo, wabula bajjangawo oluusi Sande. Ne basalako. Ne bagamba oyo Wakabu, ne bagamba oyo Lubwama, oyo gundi. Nimpulira Ne Muteweta. Muteweta. Olwo Muteweta bavudde Canada, Oyo kyenda Bob Lee. mwena. Kakati awo ne ŋŋamba, be bano. Kati 94 tusinkana n'Ouma. Ouma naye ajja Katwe. Tutandika okutraininga naye ku kisaawe ky'Ensambya. Nga nsingako emyaka ne weight. Kati awo njagala kulinnya, nninnya weight. Mpima kilo 41, njagala nzannya 45. Baali baagala kilo mmeka? Kati 45. nali njagala nninye, n'ana mu emu yaliyo. Wali Naye oli- njagala nyanguwe mangu. Ouma ng'agwa mu mmeka? Nga, Ouma yali azinya 54. Nga yali ali ku kilo nnene. Yali asi. Kati nze njagala kwanguwa mangu. Nsobole okulaba nti nninnya ennyonyi. Kyekigendererwa. Tebazaala. Wali oyagala ennyonyi baba. Kakati awo. Nga ky'ofuba okulaba. Kukakasa olinnye wali ku mbaati. Yes, njagala kulinnya Ebiddako ku- bye binaamanya. Bye binaamanya. Kati mpima 41, naye nga nja nina okuzannya 45. Okitegeera? Kati awo kati nitutraininga n'Ouma. Ensambi awo nitusiparinga nga ffenna, nga tutraininga ffenna. Era twajja ne Akigafula yatuleeta, nze n'Ouma. Bwe tujja, netukubagana schools, ntukomawo schools, nze n'Ouma. Bangambe Ouma naye yali ayokya. Netukubagana schools n'Ouma, netukubagana schools ffenna, netuwangula title ffenna nze n'Ouma, netukomawo. Kati ab'amagye ne bamutwala, ne bamuzannya nga ono omwana waffe. Kwe kugenda mu poliisi. Yali Mu magye, azannyira poliisi, NRA, yali ku tazannyirangako UPDF. yali mu UPDF, yali NRA ebiseera ebyo. Ng'eva Jinja, Gaddafi. N'agenda. N'addayo, yabeeranga Jinja, ng'ajja asiba mu kibuga muno. Ye yali sharp, nze ndi falafala ali awo. Daddy's boy, Kazi mbeera yajjanga ku mu city n'abeeramu Nnyo, n'adduka. yali ansinga ng'abeera mu kibuga muno. Nga bwe tumulaba ntuka, Kasimu. Naye nga kati ffe nze ndi muleera. Sita, tebanzikiriza kusala leerwe ffe agenda. Kati awo, nze na schools ne tuwangula. Kati nze nnyana mu ttaano olwo nina okunywa amazzi, nina okulya chapati. N'olya emmere. Ndyoke mpime ku sikeero. Ne mmaliriza, ne tutwala ffenna schools. Ne nzija juniors, ne ngitwala. Ninety, kati nzija 48, naye nga sigaweza. Nina 46 kati. Naye njagala 48. Ne nzija juniors, ne ntwala novice, intermediate. Ne novice wagitwala? No novice, intermediate. Wakuba schools n'owangulawo? N'ogenda ku novice. Juniors. Junior wawangula. Novice, intermediate. Ne Nzitwala. school. Byonna ebyo nentwala title. Bonna wabutwala? Kati nyingira, kati Open. nyingira open. Ogenda ku open. Tulina Ouma, ffenna tujja tukubaawo mpaka n'Ouma Kasimu. Oyingira open bwenti. Nagwa Katumba Sula w'amagye. Bannange yankuba. Yankuba, yakuba buli wamu wonna. Buli wamu wonna yakubawo. Yali akutse. Naye muzeeyi yaliwo ebiseera ebyo. Yajja n'alaba fight, yasanyuka nnyo. Yankwata n'antwala mu town, n'angulira track shoot ne canvas. N'agamba baasi, n'agamba ojja kukubagana. Awo bwe yategeera n'agamba butuufu, ebigambo embadde mpulira bituufu, osobola okuzannya. Osobola. Yeah, awo. Kati olwo ogenda ddi, oyingira ddi, olinnya ddi ennyonyi, ekirooto ky'ennyonyi kyafa? Ekirooto ky'ennyonyi kikyafa. Kyakola Lugendo ki? luwanvu. Lwenoko lwe bankuba awo ku open yasooka preliminary, ne Kasimu Ouma naye Yuda Nduga naye n'amukuba. Ffenna baatukuba awo ne batuzikiza. Ai, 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 ai. Mulundi gumu. Naye tetwawumu, naddayo ne traininga. Nasigala ntraininga. Nzannya tournament ezaaliwo league, interregion, intercity. Ninsigala nga ntraininga. Nasigala nga ntraininga. Ninkomawo open yange ey'okubiri. Ne bankuba semi-final. Luli bankuba preliminary, bankuba semi-final. Ate ebikonde by'eddambu byali bya ddala. Nnyo. Nnyo. Nga bakutuuzaako eŋŋumi n'ogiwulira. Yankuba yali Seguya Sula, yali w'e Kololo, n'ankuba ku semi-final, naye saa giving up. Yamala okunkuba ne tukomawo ne tuzannya liigi, ne tuzannya Intercity. Nakomawo namukuba emirundi 3. Eh? Nakomawo namanya kiki ekinkubisa kino, nakomawo namukuba. N'omukuba? Nimbakuba bonna. Bonna nabakuba. Okuggyako gwe sasinkana yali Asiku. Ennyonyi esooka wagitwa yaleegawa? Ennyonyi yange yasooka yali ereega Liverpool. Ennyonyi UK? yasooka, eh. Nafuna myezi 6, ennyonyi yange yasooka. Gwe wakuba ng'oyagala nnyonyi, era ennyonyi ye yasooka ya Liverpool. N'ogitunuza e Liverpool. Naye era waliwo obuzibu bungi, kubanga omulundi ogwasooka twagenda okufuna visa, twakoma omanyi byakusimba layini kukeera, mukeera sawa 10, mukeera 19, abantu nobeera bali nga basimbye layini. Kati nze ffenna kigafula twagenda badda mu Kasimu ba twagenda sawa 11, twakoma ku mulyango, titwayingira munda. Wembase. Hey! Abantu nga bangi. Twakoma ku mulyango naye nga bannaye ebisiraani bino. Naye nga abantu bengamba nti ngenda Bungereza tibakkiriza. Mu katwe muno abantu abasinga bagamba gw'ogenda wa? Ekisoboka. Ekisoboka. Kaakati ne tukomawo, ne tubuukinga awo, ne bagamba national team egenda Bungereza, ne bawaayo ne bagamba mujje enkeera, mwe batugenda okusookerako. Naye twakomawo, ne tugenda, ne tukomawo enkeera zaali ssaawa za 11, ne tujja, ne tubeera line mpaka ssaawa zaali bbiri kitundu lwe baggulawo. Then ffe baasooka okuyingiza. Ne tuwaayo passport zaffe, ne batubuuza ebibuuzobuuzo, ne tumala visa ne tuzifuna. Eh? N'ogitunuza ewa? Naye bwe nakomawo wano, nagamba abantu ngenda Bungereza nga teri akkiriza. Nga buli takkiriza nti ngenda. Naye nange nali simanyi nti ngenda kubanga, Nga tokkiriza. ku makya nasula waka, ku makya ssaawa zaali ndowooza 2. Nze nalinya taxi. Ng'odda wa? Taxi zo njolekera Ntebe. Ninjolekera, namala kutuula mu nnyonyi nilyoka manya nti ngenze kati. Nti ogenda London kati? Ngenda. Otuuka e Liverpool, wali ogenze era wano? Oba ogenda kukyala? Nali ngenda kuzannya. Otuuka e Liverpool. Bwe natuuka e Liverpool, baŋŋaana okuzannya okusinziira ku record gye nalina. Nali mwana muto, sirina record. Ne batunulira record book yange gye nalina, ne batunulira emyaka gyange, ne bagamba, Nga towera. Nga siwera. Ojja Ne ngamba, kufiira wano. Ne bandeka, ne mbeerawo. Tujja kuttirawo. Kuba ebyokulya, ebyokunywa hoteeri byali bya free. Eyansasulira tiketi nali simumanyi. No, ye yali mu America eyo, mukwano gwange Franco Ongeso yafuna mikwano gye ne bafuna interest okusinziira engeri gye nakubamu abantu, kubanga 98 gwe mwaka ogwansumulula, ogwandaga nti ennyonyi ogenda kugirinnya. Kuba 98 nakomawo ne nkuba Adam Kasimu yali ku ttiimu y'eggwanga. Nali ntandika schools nga yali ku ttiimu y'eggwanga. Ninzija ne musisinkana ne mukuba. Bubi nnyo, waayitawo emyaka ndoza ng'ena nilyoka musisinkana. Ninkuba ne mbeera best player of the month mu Uganda. 98. 98. Ne mbeera best boxer of the tournament. Kati buli kimu ninkiwangula. Kuba best player of the month emizannyo gyonna navuganya n'abasambi b'omupiira, mwalimu Ibrahim Kizito, yali muganda wa Wakabu, yasambiranga, yali avudde mu KCC n'agenda mu UEB. Kati abo bonna n'emizannyo gyonna emirala navuganya Emizannyo nabo. gyonna Balonda bakurankinga. nze, nze. Gwe asinze. Nze nsinga. Kati awo we najjira ne mmanya nti baasi kati ennyonyi nina okugirinnya. Naye Liverpool baŋŋaana bagamba oli mwana muto. Ii, ng'ate Ate no okubya abantu bonna. Bo batunula gundi zaabwe, ranking zaabwe. Bagamba ojja kufiira wano mu Kati ringi, genda mu naye, hotel weebake. nebeera obyokusasulira oli, twafuna visa abantu 6. Naye government yagaana okusasulira abantu ticket. Ne visa, 98? Naye nze oli mu America n'agamba ticket njigula. Abdu alina okugenda. Kati oli akikafula n'abagamba nti mutuwa ticket, mutuwe ssente. Kubanga ssente ze yatuwa twali tufunamu ticket 2. Okusinga ogula ticket ng'ova mu America ng'ogigula ekuleeta e Bungereza. N'atusindikira tende tugulamu ticket 2. Nengenda n'akigafula. N'ogenda e Bungereza. Naye bwe natuula tournament negenda mu maaso, negenda mu maaso ne bayingira quarter final, ne bayingira final. Kati bampa omusajja yazannya gwe baakuba ku quarter final. Ne bagamba nzanye mu special contest. Neme genda nga sizannyeemu. Ku quarter final? Gwe baakuba Gwe baakuba ku quarter final. Ne bagamba Kadogo jangu. Jangu ozannyemu naye. N'okkiriza? Nzikiriza. N'oyingira. Namukuba, namustoppinga mu round ey'okubiri. Eyali ku quarter? Yali ava New Zealand. Ne bagamba, omwana twamugaanidde kyono. Nga beewuunya performance gye nateekawo. Gye wasuulawo nga footwork wa ttabbu nnyo. Ne bagamba, omwana ono. Ninkoma, ninzannya, ne mmaliriza, tewali kigendererwa era kyaliwo, ninkomawo e Uganda. Nakomawo Uganda nga twetegekera tournament egenda mu Commonwealth, kati egenda mu Commonwealth. Commonwealth yali ludda wo? Yali Malaysia. Mwali Malaysia? Ye gye twali tugenda. Kati bwe nakoma wano ne baagala kunsula ku ttiimu, nga coach wa national team ng'agamba Abdu simutwala. Nga lwaki? Talina reason lwaki, nti akyali abulamu. Kati bwe ngamba nti Abdu simutwala, Abantu baava dda. Naye president yali akulira ebikone mu Uganda, Agong, yastandinga n'agamba no, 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 kubanga performance gye nateeka e Uganda okulaba nga buli kimu kyo nakiwangula ni okumatiza okulaga abantu nti nkuba wadde coach nga tanzikiririzaamu, naye nalaga e Uganda nti nze nkuba, era n'abannayuganda ne bakkiriza nti Abudu okuba. Coach kati akulira ebikonde n'agamba N'agamba alina okugenda e Tanzania, agende Kenya ku elimination. Nze muna Kenya ku elimination nsobole okulaba nti mpita, bwe mpita wa Kenya nina okugenda mu Commonwealth e Malaysia. Era ningenda e Kenya ninkikola. Wakikola? Eh. Kati ate ono coach lwaki yali akusuula? Simanyi ye nga ninkomawo. Ebe nakomawo ennyonyi nintunuulira entwala Malaysia. Kati awo nga nga training nga training siyinza kugiwummula. Yeah. Nga ekinene ennyo bwe nkomawo okuva ebweru mpumula naku 3 ninzirayo mu gym, kubanga maze okulaba nti life yange ya nnyonyi. Kati life ekyuse. Erina kuba ya nnyonyi, erina kubeera mu bbanga. E life yange Nowali ogamba life yange njagala awo mu bbanga, kubanga luli nasabanga bantwale mpumule nawaka baneewuunya, kuba nabagamba ndi ngenda Liverpool gwasooka, teri yanzikiriza mpaka namala kugyayo passport ngerimu visa emyezi 6. N'ogenda. Nibagamba nibagamba ngenda, nibagamba todda, nibagamba nze nkomawo. N'okomawo. Ninkomawo. Kati twolekera ogende Malaysia. Tugende Malaysia, tuke Malaysia tukubagana, nakubibwa quarter final. Nakubayo abantu babiri, nakuba wa India, nakuba wa New Zealand, wa Cameroon nankuba. Kati bwe yankuba, naye performance gye nateekawo wali eri ne president akuli ebikone mu Uganda Agongo yali judge referee e Malaysia, bonna baatuna ne bagamba ah! Ne bantunuulira, saaleeta mudaali, Asiku yaleeta omudaali, naye nga twazanya abantu bonna kyekimu, bantu basatu basatu, naye abaabwe baali batono, nasobola okuleeta bronze medal. Naye performance, ate okuva e Malaysia ne bampa oba team captain. Gwanga. Ngwe captain w'eggwanga. Kati awo namanyira nti baasi kati kintu kya ddala. Enyonyi kati sirina kuva, sirina kuva ku training, nina okusigala nga ndinnya nyonyi. Ninkomawo. Bwe nakomawo wano, ya bwe nakomawo wano nentuula nentraininga nentraininga, ne bampa scholarship ogenda Australia. Kolaki? Kusoma. Baasi nimanya nti life yange etandise. Ebintu bya ddala. Ninyingira Australia, ninsoma, nagenda ne coach Byarugaba. Bikonde. Nsoma ku lubaawo nga bwe nyingira mu gym, ngenda ku lubaawo, nyingira mu gym. Ebikonde obijja ekatwe obitwala Australia bisoma kati professional. Nenvaayo, bwe navaayo, bwe namaliriza okusoma ninkomawo ningenda Egypt, yali Africa Zone 5, genda okuzannya. Muganda wange. Nanuuka omukono ku semi final, nali nkubagana n'omu Egypt, omukono ne gunuuka ku semi final, saazanya semi final, zanya quarter final, semi final saazanya, ne bampa omudaali gwange wa bronze kubanga already nali maze okuyitawo. Ninkomawo, bwe nakomawo wano nintuula katono ne bansindika South Africa kusoma, tugenda olwo twetegekera All Africa Games. Kati wetutegekera All Africa Games ne balonda abasatu abasookayo kugenda okutraininga omwezi mulamba n'Abafaransa. Twali tugenda 6, abasatu basigala, fe abasatu nitulina okusookayo, nange nga mwendi. Condition si ezikuyisaawo ogende South Africa. Kukuba ninjolekera bwe nti South Africa mwezi mulamba, nitutraininga nitutraininga nitutraininga. Bwe twamaliza okutraininga, then ne bakola ki, nitwetaba mu All Africa Games. South Africa wennyini awo, nabano batusangayo, fe twatwaininganga n'Abafaransa, nimpangula gold medal. Gold medal? Nogireeta? Ningireeta All Africa. Ninkuba nakomawo wano, ninsigala nga ndiki, nga buli muntu yenna agamba ye yeggwe. Bamala ne bakkiriza. Bwe mala ningenda e Tanzania, Africa Zone 5, nimpangula gold medal, ninzira e Tanzania, bingwa amabingwa, nimpangula gold medal mirundi 3, nimpangula gold medal, ninkomawo. Kati bwe nkomawo wano tuba tuli awo nga bagamba nti waliyo gundi egenda e Tunisia. Eki? Baagala bazannyige ne Tunisia, tiimu ya Africa. Mu Africa bayisa abazannyi abakola obulungi mu All Africa, mwolekere Tunisia. Nitwolekere Nga Tunisia. wooli. Nga kwendi ne Sunday Siko ninegattako ninjolekere Tunisia. Ka life awo ntandise. Nga bino bikonde by'obuga simanyi Kenya, Tanzania, ngende eyo nenkuba. Nsaagala, mpulira n'obuzibu okulaba nga bantwala eyo. Ng'obwo tobwagala, oyagala ziri Naye nga nina ezikubira. okugenda, nina okugenda kubanga balaba nti nokulaba nga leeta emidaali. Tuyingira Tunisia. Tuyingira Tunisia. Ne tutraininga n'Abacuba. Tutraininga emyezi nga 8, nitwolekera e Spain. Twolekera e Spain, tugenda kusinka. Tebazaalwa. Tugenda kusinka. N'olumba Spain. Tugenda kusinkana. Olwo oli mu Europe. Njingidde Spain, okugenda Spain ninkubagana nimpangula gold medal. Spain wajjayo gold medal. Ninkomawo wano. Nimala okugireeta ninkomawo Tunisia, Tunisia nimala ninkomawo e Uganda. Nakomawo e Uganda nitutraininga nga twetegekera okuyingira Olympics. Ziri ludda wa ezo? Australia. Olwo ogitwala ate Australia? Nzirayo Australia. Tegeera, ninzira Australia. Ekintu wakikakasa. Nintraininga. Tebazaala, Yeah. ekintu wakikubira ddala. Nintrain- Nomulumba Australia. Ningira Australia, nintraininga, nintraininga, nitwetaba mu Olympics. Bwentyo nakubibwa ku preliminary, ne banzijjako mu Olympics. Nalina injury nnyingi ku mikono, ne baagala okuntwala kukola operation. Niŋŋaana kubanga chance edda mu bikonde yali ntono. Nali nkolera ku mpiso, niŋŋamba, Wali okolera ku mpiso? Bankubanga mpiso kuba emikono gyali zimaze okunuuka. Gyali gimaze okugira nga bakuba empiso ne giguma. Olw'okutawummula nze ennyonyi nga sirina kulwala, wabula nina okuguma n'obulwadde bwange, nina okulinnya ennyonyi. Ye life yange, nina okubeera mu bbanga. Kyewalingako? Nje kye nali njagala nga terina okukakasa kuba injury zankwata nnyingi, nina okutekinga time nempumula, naye nga saawummula. Ne batandika okukubanga empiso, Empiso, emikono gigume. Gigume nga Ng'olina okubeerawo. Sirina kukaaba, buli ngamba nti omusujja gunnuma oba kino ku ttiimu y'eggwanga awo bandese. Awo Ng'ate toyagala. Saagala, nina kubeera ku nnyonyi nze. Era bwe navaayo mu Olympics ninkomawo wano, ninjolekeza Denmark. Kola ki? Copenhagen Cup. Bwe ntyo nimpangula bronze medal mu Copenhagen Cup. Nimala Copenhagen Cup ninjolekeza gundi Sweden. N'ogikuba e Sweden? Ne bankuba quarter final. Ninkomawo. Tebazaala. Nkomawo wano nimpummulamu, nimpummulamu, ninvaawo ninnyingira Mauritius Africa Senior Championship, nimpangula silver medal, ninkomawo wano ninzenya Africa Zone 5 nitwala gold. Bwe namala nimpummulamu ningamba kati nkitwala professional. Nintandika professional. Natandika professional ninkubagana nembeera champion wa Africa. Champion wa Africa. Yeah, professional. Era ninjolekeza gundi Sweden. N'ogizzayo Sweden. Ninzayo Sweden. Nintandika ninkubagana Sweden, Sweden ninkubagana, ninva Sweden ninjiza Manchester. N'ogizzayo Manchester. Bungereza, Okuva e Bungereza ninkubagana nazanya ne Choi okuva Mongolia, WBF, musibi gw'ensi yonna. Nampangula split decision ninkomawo e Sweden. Ninva Sweden ninjiza Birmingham. N'ogikuba e Birmingham. Ninzayo Bungereza, Birmingham. Ninzayo London, Birmingham. Ninkuba split decision nanzanya ne Choi okuva e South Africa. Bwe nakomawo ninjitunuza Russia. N'ogikuba e Russia? Yeah. Bw'ogigi- Ne Russia wagikuba? Ninjikuba e Russia. Russia nali nzanya Naye nga WBA. tebasobola kutwala eyo nga tolinaamu waaka. Nentuuka e Russia, ne bandya split decision, nali nzanya n'omu Russia WBO Intercontinental. Ninkomawo okuva e Russia. Bwe nava e Russia, nenjisumiza Ireland. N'ogitwala Ireland? Ireland, nali nzanya IBF International e Ireland. Bwe nava Ireland ninkomawo, ninjizayo Russia. Ogizeyo Russia kola kyate? Kuzanya. Tebazaalwa. Bwe najija e Russia, Ewa mulundi Putin. Nenjitunuza Romania. N'ogirwala e Romania, kola ki? Kuzanya. Ati bwe nzize Romania ninkomawo nenjitwala Venezuela. Venezuela naye era ng'ogenze kukuba. Ngenda kukubagana. N'obakuba. N'olwekyo nemmaliriza ningamba kimala kimala. Ennyonyi? Nkoyo obeera mu bbanga. Kimala kimala nengamba nkomyewo kanzire eka. Tebazaala. Mpumule. Ennyonyi eno yalingako ssente eno gyo. Yaliko ebbanga awo waliwo ssente. Waliwo ku ssente, waliwo ku ssente naye nga ssente tizaali nnyingi. Naye kyova olaba abaana b'ennaku zino obuzibu bwe balina bazanya boxing nga tebalina kigendererwa. Buli ozanya boxing olina ekigendererwa okituuka ku ekyo kigendererwa kyoyagala. Kubanga bw'omanya nti boxing ly'ekkubo, boxing yagenda okutuusa ky'oyagala okituuka. Kuba nze boxing kye nalowooza nti okulinya ennyonyi alina kuba boxing, ate boxing nina okubeera ku foomu, nina okulaba nga nkuba okusobola okunoona nti gw'ogenda. Nina okuba nga nkuba ne scholarship ze nafuna ogenda okusoma, genda bino genda, bamala kulaba nti mbutuufu newaayo obulamu bwa newaayo nzenna, nina kulaba nti teri ankuba, nina okukuba buli nga nina okulaga bajaji, nina okulaba official, nina okulaga buli muntu yenna nti nze nsinga mu Uganda okuzannya ebikonde. Kuba 2000 2001 nze nali best box of the year 2001. 2001. Kati nina okulaga nti nze nsinga okuzannya ebikonde mu Uganda. Kati saawa zino weebuuza omwana talina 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 omubuuza kiki kyoyagala, lwaki oli mu bikonde, tayinza kubuulira. Naye nze nkubuulira nti nali mu bikonde sanoonya bugagga. Anti edda mmwe mwalina be mulabirako oba kye tuyita aba inspiringa nti Juuko batuwulira owuma bano bawakabu bano ba gundi ba Isaac Sentuwa bano ba Muteweta nga weebali. Kati essaawa zino tetulina be tulabirako. Kati omwana wa ghetto agamba ani ani aliwo, okitegeera? Inspiration zino ziraka nazo zibuze, tezikyaliwo. Zibuze, naye tugenda tukoma kubanga nazanya exhibition fight juzi wano nga tukuza olunaku lw'ensi yonna olw'ebikonde. Nazanya naddamu nejjukanya na Adam Kasim, twazanya ku Saturday, abantu ne baseka ne banyumirwa kugezaako okulaba nti abaana bafunamu. N'ekintu ekirala, bakochi baddiridde. Kochi si kuleeta muzannyi ku ttiimu ya ggwanga kyokka. Kochi olina okutendeka omuzannyi n'omuleeta ku ttiimu y'eggwanga ng'ali class. Kuba ku ttiimu y'eggwanga akaseera katono. Ttiimu y'eggwanga teyigiriza mwana bikonde. Etereeza butereeza busobyo butono. Eshapinga kiri ekyakolebwa. Naye gw'oze omwana ne jab tamanyi gikuba. Awuuba buwubi. Ngolooza nti kochi alina obudde obugenda okuyigiriza omwana jab, tuddeyo buto, jab, jab. Budde buwanvu. Budde buwanvu. Ku ttiimu y'eggwanga bamuwadde weeks 3. Abazannyi alina 13. Kochi talina budde. Obwo budde tebuliiwo. Mulina bakochi, bakochi ba club balina okufuna. Ate bakochi b'ennaku zino basomye. Bakochi baffe baali tebannaba na kusoma. Naye bye baali bakola ate baali babitegeera. Banoonyanga nnyo knowledge okumanya. Naye bano beefuula abamanyi ate nga tebamanyi. Bakochi b'ennaku zino. B'ennaku zino. Tibakyanoonya kumanya. Bw'agenda nasoma weeks 2, n'alowooza nti amanyi wiiki emu, weeks 2, n'alowooza nti amanyi buli kimu kyonna akimanyi. Naye bali baali tibasomye, naye baanoonyerezanga okumanya. Kubanga bw'otunula ebikonde by'ennaku zino engeri gye bazannyemu, otunula n'oseka n'okuseka. N'oseka. Bakochi just kwewaana bwewaanyi. Naye ffe akigafula oba n'abakochi abalala yagambanga njagala okuba omusajja technical. Buli muntu yenna alabe nti okuba. Nti okuba si okuba. Kubanga nze nawangula ebirabo byonna nga nkuba si kwewaana. Nga bwe nnyingira mu ringi buli jaaji atuna nampa fight nga nga kyekyo teri byagamba nti eri egudde eno oba egudde eno. Bulungi. Kati ki ekitukuba bakochi be batwala abaana ku national team nga babulamu oba oba bali abali ku national team be batasobola tendeka bulungi baana? Abali ku national team tebasibe batendeka abaana. Coach, bakochi ba clubs wansi bakole omulimu gwabwe. Tebannagukola. Tebannagukola. Kuba omwana agenda okutuuka ku national team ekitegeeza national team etwala amanyi. Naye ate gwe tolowooza nti omwana kubanga akubye bano bazannye nabo wano nti olwo amanyi. Nedda. Akuba bano bamanyi. Kati banamutwala eri ojja kulaba bajja mukubanga baaga. Ffe baatukubanga ebweru. Naye mu butuufu fight eggwa ne bakubuuza naye ani akutraininga. Ng'otaddewo show, oli n'agamba mu butuufu ne bonna aba official ne bagamba mu butuufu omwana ono mulwanyi. Naye kati saawa zino bakuba omwana nokwata ku mutwe nokabana ng'alinga azanya nga nkoko, ng'alinga enkoko. Hey! Kati bakooki balina okuddayo wansi, ate bantu bave mu kublaminga mukulembeze. Kulembeze wa bikonde. Hey, Muhangi Eh, bagamba Muhangi eh, atakoze. No, si atakoze, ffe bakooki ffe tuvumisa president. Muhangi si ye problem wa Eh, boxing. si ye problem. Problem bakooki wansi, That is mukole true. kimulina okukola. Muhangi si ye kooki. Muhangi omulimu gwagukoze. Teri mwana complaining ku kikwatagana wano. Ku bya sente. Hey, teri mwana Muhangi abawa sente. Hey, teri complaining. Kale olabye. Lujja bangamba Muhangi ye problem ya Teri boxing. Muhangi si ye problem. Muhangi teri muzanyi yenna gwosinkana ng'agamba mwami Muhangi kizibu. Tampa sente. Nti sirina kano, sirina taliyo. Muleete noonye boxer gy'ayogere Eh, wano. muleete ali ku national team. Ng'agamba nti Muhangi si ye Nze problem. okusooka nabeeranga nabo ne mbabuuza, naye buzibu ki? Kiki kye Nibaka, ah, President Muhangi temumwogerako. Kati problem y'ababoxer eri ku ki? Problem eriwo ne baboxer bonnyini nabo kizibu. How? Boxer nawe noonya okumanya. Bw'otuuka ku level ya national team, si buli kimu kyonna bajja kikuwa. Noonya okumanya. Then bakugolole. Nze najjanga ate ebiseera byaffe tewali nga TV, kulaba bikonde biki. Naye Internet. natunulira ng'oli ng'akuba left hook, ne mulaba bulabi, ninzija ne ngigeegenya. Bwe nagigeegenya nga kocha Kigafula n'agamba yongera okutwistingamu ekigere. Naye nga nze ntandise. Naye wano bano balina internet, balina TV, Tibalina buli balina simanyi buli kye kimu. balaba. Eh? Nze simanyi kye balaba. Oba balaba ki, siyinza kubuulira. Bookisa abali eyo. Bye mukuba tibazaala tabitegeera. Kyotegeeza? Eh, bo bekizibu. Kubanga olina buli kimu, data olina, sente olina, oteekako data n'ogogolinga n'ofuna buli kimu. Ne ku TV we ziri, DSTV ebeerako ebikonde buli Ne ssaawa. NBS ka sport etuteekako. Ne NBS erina. NBS sport etuyamba ennyo buli ssaawa, buli by'ozannya, Weebiri. oddamu n'obiraba. Ne mmwe temwabirina. Ffe twabirina, kati nzannye leero sijja kweraba, ate nandikodinga tewali. Ejja kuteekako ku TV ate n'abirikodinza ki? Naye bano buli kimu bakirina. Buli kimu bakirina, naye ffe twatunuliranga bakooki be balina okuyigiriza, be balina okukyusa. Naye kati gwe osobola okwekyusa wadde kooki takukyusiza. Tebakikoze. Tebakikoze. Ate beekwasa Muhangi. Abantu abawagizi eyo, abantu eyo boogera nti Muhangi, Muhangi kizibu. Si kye kizibu. Bakooki baddeyo wansi. Batraininge abaana ebikonde ebiri international. Nze kyova olaba nze ntuula ne ngamba omusajja Kigafula yakola omulimu gw'amaanyi. Akyaliwo. Kati judge referee wansi yonna. Ngali international. Yayimirira, yanteekamu buli kamu konna, buli kalungo konna. Yafuuka muzadde wange, n'afuuka mukwano gwange. Wadde nali ku ttiimu y'eggwanga, n'addukangayo ku ttiimu y'eggwanga ne musisinkana. N'abako nooti z'aŋŋamba. Na training ku ttiimu y'eggwanga, ne tumala training, ne bagamba training ewedde. Mugende munaabe. Nga nziruka ne neekweka awantu, ne nnyongeramu buli Kigafula bwe yaŋŋamba. Bw'aŋŋamba nti, tolina maanyi, press up, making sure buli lunaku akuwa press up 5. Ngenda ne nga training ewedde, ngenda nize nkola press up 5. So, bakooki ba bukiraabu wansi tebakoze mulimu. Tebannakola Ate ne mulimu. beekwasa Muhangi. Kuba bagamba, Bakooki si be bu beekwasa, ssente tezituuka. abantu beekwasa Muhangi. Naye batunuulire clubs zino abazannyi mwe bava, bakooki mukole omulimu gwammwe. Kubanga omuzannyi bwe bamuleeta ku national team, bayita amanyi. Mbu facility teziriiwo. Mbu Muhangi tateeseteese muzannyo guno. Mu mugimu teriiyo bikozesebwa abaana bye bakubirako. Mbu n'essente okubasasula babasasula mmere. Kasoda, Kati simanyi, kasooke nkubuuze. bugaati. Omupiira, kirabu Ngondi Magogo yabagulira emipiira n'engatto. Ab'amakirabu? Kati ate gwe lwaki bagala boxing Muhangi agulire buli kirabu Gym. Abagulire buli kimu. No, Mwami Muhangi abayize ku national team, aba bayiseemu balina okusooka okutandikirako. Tajja kutandikira mu kirabu. No? Gwe bw'otendeka omuzannyo n'omuleeta ku national team, national team balina ku national team olina kulabirirwa otya? Bwekiri, akikoze. Akikola era akikoze. Naye wansi eno mu club mulina obudde buwanvu kubanga omuzannyi gw'omutendeka, gw'omutraininga, ssaawa z'oyagala z'omala obudde obulina. Tandika omwana we mpola mpola, kyuka, movinga bw'oti, kola bw'oti, kola bw'oti. Naye wano ku national team tetulina budde. Kati ku national team abantu bakaba, ali mu kulwana na ssente, alwana ne gavumenti emuwe ssente, alwana ne basponsa. Kale ate yalina Ate gwe olemeddwa okutraininga omuzanyi, yalwana mufune sente. Ate alwana kufuna sente. Ate mulina abazanyi timulina kyemubatuusa. Kati mwe tebazaala, mwe mwakuba kufuna sente oba mwakuba ttiimu kuzimba ggwanga? Ekigendererwa kyammwe kyali ki? Mwe babokisa b'edda, kuba ababokisa b'ennaku zino balaka bali ku sente, ekigendererwa kyabwe baagala sente. Kuba owulira n'ogamba, ah, tetugenda, basooke batuwe. Twazanyanga n'obwereere, tulinya ennyonyi tugenda nga tufunye sente. Nogenda naye nga ekyo tulina kimu, tugamba nti ebirungi biri mu maaso. Enjawulo eyaliwo ku mmwe. Ebirungi biri mu maaso. Abaana b'ennaku zino tebakirina. Naye saawa zino sente weeziri. Ffe twazanya waliwo tournament zinagenda nga nebatufuna wadde na 100 n'okomawo. Naye kati sente weeziri. Mwami Muhangi mumaze kwata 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 n'aba Champions League abazanya wano ebyawano bafuna sente, ffe twafunanga sente. Bano abazanya amaca bafuna 150,000. Abamaca bafuna erugogo wano. Yes. Mwe temwafuna. Tetwazijjangawo. Naye kati saawa zino bakooki kyembagamba nti kintu kimu, obuzibu buyinza okuba bwa muzanyi oba bwa kooki. Kooki n'omuzanyi. N'omuzanyi kyekizibu, kubanga gwe omuzanyi noonya okumanya, toyinza kuga nti nze bwe nayingira ku national team bwe nti okumanya nayagala kutambula. Olwalinya ennyonyi yasooka ningamba ngenze Liverpool, kinasooka okukola nimanya nti okumbeeza ku national team okubeera okukola bulungi, ninasooka nagula giraafu, ningula skipping. Ebibyo. Ebyange. Mu sente zo. Era kiri mu record, abazanyi bamanyi olwayingira national team, trip yange yasooka ey'ennyonyi, nze Lugogo ku ttiimu y'eggwanga nakozesanga byange, si bya ttiimu ya ggwanga, byange, kuba namanya nti eno yenkumbi bwe mma njagala genda kulima, eno yenkumbi ye giraavu. N'okikola. Ninkikola. Abaana wano takola ki? Newaba ava ebweru tagulayo kantu. Talina kyagula nadde wano, ate ne gamushiri tagirina. Kyokka nga yagenda obikozesa. Byonna nabigula nembeera n'ebyange. Namala n'asaba Muhangi. Okitegeera? Kati gwe sooka ogule ebyo ebyo omanye nti eno yenkumbi, kino kyekino osobola okukola. Ekitegeeza tebaagala na muzannyo abasinga. Balinga abataagala muzannyo, bajja kutuusa mukolo ninyenyonyi. Omuzannyo guno ogulabawa? Future yagwo ogulaba otya? Kubanga olinga ndaga nti ebintu tebitambula bulungi, abazannyi bano tubabanja, mubabanja. Abazannyi tubabanja, tubabanja nnyo, tubabanjiza ddala nnyo. Tibannakola kimala, tibannakola kimala, kubanga ffe kyetwalina kiri kimu. Saawa zino era Mr President nja kumusisinkana. Muhangi. Nja kumusinkana, ojja munoonya, ojja mufuna, talina buzibu bwonna. Ekizibu kiri kimu, ekintu kiri kimu: omuzanyi bwe tumuteeka ku ttiimu y'eggwanga n'agenda trip 3 tatuwadde result, oyo agende, tunene omulala. Gamba Muhangi, Muhangi muwe ekirowoozo. Ekirowoozo kigenda kubanga omuzanyi yennyini tawaayo, kubanga amanya ne bwe banankuba ffe tetwabirina. Nze kivulaga nti zina sitandinga ninteekawo nze kasita omudaali nalemanga okuguleeta, bagamba mutuufu omuzanyi Abudu. Abagamba performance wadde talese mudaali, naye performance gyatadde. So Abudu gwoyagala nazanya mu Mexico. Oyagala omuzanyi we tumutwala ku trips 3 nga talina taleeta bronze, taleetayo wadde akadaali. Tadda. Tadda. Tadda, kubanga ye kennyini tafaayo. Alina okunoonya okumanya nga ye omuzanyi, kuba oli ku ttiimu y'eggwanga, trip esoose kyekikufuula ekyenjawulo ng'oli ku ttiimu y'eggwanga, gwatambudde n'ogenda, bw'okoma otobeera kyekimu nga nasigadde. Gwe togenda eri kukulambula bulambuzi ng'ofuuse tourist. Tobeera tourist ogamba. Oba toli tourist. Nze era kino mbagamba bonna babokisa, gwe trip 3 toleetayo wadde akadaali. Tolina kyotugamba. Ofiiriza ggwanga. Tolina kyotugamba, ate ofiiriza n'omukulembeze akuleye ebikono n'otandika okumuvumaganya. Titakola. Kikitegeeza nti kubanga gwe owangudde open olina okugenda ku ttiimu y'eggwanga, bayinza okuleeta natute open n'atuleetera omudaali. Kyaliwo gwe wakuba, gwe tuyinza okumutwala n'atuleetera omudaali. Bwe kiri. Fe tetufaayo kubanga gwe wamukuba. Bawoza mbu simanyi ono yakuba ono yalina sente za kusula, simanyi tetwafunye loogi, simanyi tetwafunye emmere. Twagala ono. N'olwekyo abazannyi nga mmwe abali ku ttiimu y'eggwanga, abazannyi nga mmwe mulina kwerwanako okunoonya okumanya. Kocha akuwa Nammwe munoonye okumanya okwammwe, muleme kubeerawo nga muvumaganya. Kitegeeza bye bavumaganya n'ebikonde mmwe bye mwaleka. Ye bwe kiri. Ebikonde mwabiteeka ku level, Eh. bano abaana bali bizannyiramu. Ah, kuba tibanoonya kumanya, bali balinga bali abali kutu bali kutuwa batambula Batuwa. butambula. N'olwekyo Okusege. bwekyo bwe kiri, tulina okulaba boxing coach kola omulimu gwo So, gwolina okukola ekitegeeza muli banyiivu. n'omuzannyi nnyo Hmm? nnyo, tukyali banyiivu. Wakaabu Isaac, mwe ba Bobuli, bakasimu Ouma, Bajjuuko, Bamuteweta, baani, ba Okero, muli banyiivu. Ya, tuli banyiivu okulaba. Ebikonde mwabikukwata ne mubiteeka ku level Eh. ne mubikwasa abaana. Abaana bali mu kuzannya. Eh, sente bafuna buli kimu kyonna bakibawadde, naye tebafaayo nga bo kunoonya kumanya nga bo, kubanga nze nkubuulira, coach oyinza okubuulira okutraining omwana n'omuwa buli kimu kyonna, kola bwoti, kyuka bwoti, kyuka bwoti, naye n'abireka awo. Nga balaka tebabyagala. Okiba mu mutima. Kati wetugenda okubalabira nti babyagala oba tebabyagala. Bwe baba tebabyagala babiveemu, Iya. tukole n'abaagala Eh, ebikonde. Kati ye challenge egenda okubeerawo nti gwe tukuwa triple ssatu oba tokyalina kyotugamba, tolina Dda result, wali. dda wabbali. Tuleete asobola. Eh, tuleete asobola. Wadde omukuba, ffe tufa ku kyokumukuba, ffe tujja mutwala tuleetera omudaali. Uganda. Okay, tweyanza nnyo, tweyanzeke. Mwami Muhangi omukulu Tibazaala Abdu agamba omuntu woba tumututte e London mu Commonwealth, ne tumutwala mu Olympics Australia, ne tumutwala mu All African, nga talina kyaleeta, addewa? Wabbali. Adde ebbali. Kubanga buli kimu okimuwadde, obusobozi obumuwadde, chance yonna ogimuwadde, buli Baba kimu bafiiriza ggwanga. Eh. Baba bafuuse balambuzi. Eh, wadde gwe yakuba gwe tutwala. Tutwale gwe yakuba. Ii, kasita basobola otuleetera omudaali, gw'ojja kusigala kuzanya bya Uganda. Nga muli banyiivu. Ah, gwe kiri, nze siri munyiivu, nze kyendaba kubanga president Omanyi ebikonde bino byali byamaanyi gwe. Nnyo byali Ebikonde gwe muzannyo abaana ogusinga. bagayaavu nnyo nnyo, bagayaavu. Si ebikonde si kubeera mu gym, 1 2 3, jab jab right, kuba ensawo, speed, kola ki, no ne mental eyiyo gwe. Obwongo bwo. Obwongo bwo gwe nga Olowooza gwe ku omuzannyi. muzannyo. Kiki kyolowooza? Kuba nze bwe natuulanga bwe nti nindowooza, natuulanga nindowooza nti omuzannyo ono amovinga dde nafunanga nze kyama biseera byange nga nzannya, saabeeranga nnyo nga nnyumya nnyo n'abazannyi bannange. Nafunanga obudde obwange obw'okutuula nindowooza, nyingidde mu tournament eno gye ŋŋendamu, nina kukola ntya, kiki ekiddako, nga ndi nzekka. Ab'ennaku zino tebakikola. Eh, eh, nyinza okutambula ninga nintuula eri bwomu. No meditating. Eh, kuba nali team captain, nakola ningenda nga ndi bwomu, oba ne bwemba nga nziruka roadwalk, nziruka ndowooza, ndowooza. Bano balowooza ssente. Okitegeera, Kati nziruka Muhangi yaggyeyo ndowooza. ssente, Eh. ate teyatuwadde. Okitegeera. Simanyi avuga emmotoka y'amaanyi, bye babeeramu bye baba balowooza. Mbeera ndowooza ne bwe ntula kati, bwe ntudde wano bwe nti, abalala bali eri mu lukerekana, bali mu biki, bali mu firimu, nga nze ntula ndowooza, ne ngamba, "Ah, omusajja ono gwe ngenda okuzanya naye azanye Ali bwati atya?" ne bwati bwati." Ofuna ne chance n'obalaba, n'obalaba, naye ffe tetwabalabanga, watomeranga butomezi ne mugenda mwerabira mulingi, kasita akuba jab right n'omanya nti kati ono musobola. Ekitegeeza Nemugenda. abaana b'essaawa zino Balina buli kimu. Mubabanja. Tubabanja nnyo. Omuzannyo Nnyo. bagusudde. Eh, tubabanja, ne bakochi balina okukola omulimu gw'amaanyi okuva wansi ng'abaana bali class. So tukyalina ebikonde lwakuba ababizannya be batalina interest mu Eh, muzannyo. Tukyalina ebikonde. Alright, mwebale nnyo, mwebale ddala. Bwetyo bwe tubadde, mbadde ne champion Tebazaalwa Abdul Tebazaalwa ng'atubuulira. Ye agamba ebikonde abaana b'ennaku zino tebamanyi bye muzannya, bye muzannya temubitegeera, muli ku ssente, mulowooza ssente, simanyi Mwanja atubba biki biki bye mubeerako. Gwe okozeewo ki? Teweegulirangayo wadde akagatto ku ssente zo, wadde kagiraavu akako nti kano kange, nga ne ziri eza Mwangi we zijja oba ebya kirabu we bijja, tokalina. Kati ogamba oyagala omuzannyo, omuzannyo batogwagala. Ah. Eh? Kubanga olina abazannyi b'omupiira olaba abeera n'engatto eyiye. Ii, nange kiringa kugamba mbu siina kamera. Eh, nti olinda Eh. bakuwe. Nti ate ninda bampe kamera eya ate nga nze ako. Bakuwadde trip, ogenza otambudde, okomyewo tona kyewegulidde, wadde ka bandage, wadde ka glove, wadde kaki, gweolinda bulinzi. Toba tolina kyotugamba. Aba tolina kyotugamba. Alright, mwebale nnyo, mwebale ddala, tukwatagane next time. Roy Mubiru nkutumiddeko. Roy Mubiru yabadde atukiikiridde, yabadde mu strongman, yabadde awo mu United States, Munauganda munaffe, yabadde yakoze bulungi nnyo, yatukiikiridde mu bana abasitula obuzito. Kutumiddeko nnyo, webale kurepresentinga ggwanga. Eh, webale nnyo, webalire ddala. Tulabagane. Next time. Muhangi omundabire. Eh, Muhangi ali ku ki? Bulijjo mmanyi Muhangi ye problem wa boxing ah, era nga njagala mulumba. Ah, talina buzibu bwonna, musajja mukkakkamu. Era nga bagamba alya ssente z'abaana. Talina ssente ze, ali alina ssente ze. Abaana bennyini bakooki tugezeeko okulaba okukola omulimu gwe tulina okukola. Bakooki olunamala okukola omulimu gwabwe teri kintu kijja kugaana. Kuba Muhangi si kye kizibu. Muhangi ataddemu buli kimu kyonna, ateekayo omukono buli wamu, buli wamu, left ssente, gavumenti alwana nayo, yeesika, yeesika bano abalala, bano bino. Naye kati ffe bw'aba yeesika eri ate ffe nga tulirakisinga. Eh. Tetulina kulirakisinga. Kati bwe yeesika eri kyova abaddusi batususeeko, bagenze nnyo waggulu. Why? Kubanga bo bandi gavumenti erwana abazannyi balina kye baagala. Bakipolitiki balina bye baagala. Mu mutima gwabwe bagambagamba njagala kufuuka kino, njagala kufuuka kino, njagala kufuuka, nga bwe nagambye nti nze kye nayagala kulinnya nnyonyi. Ninkulaga olugendo lwange bwe lwali, ninkulaga nti nalina okupushinga. Kati nabana abaana balina okulaga nti njagala kufuuka world champion, kye kino kye nina okuyitamu, nina okunoonya okumanya. Sibeeraawo kutunula butunuzi, buli ssaawa olina okulaba ng'onoonya kiki ekipya, kiki ekipya. Omuzannyo gw'okudduka guyise ku boxing. Ya. Eh? Batutwala, batututte wala. Naye nga bo bennyini abaddusi bali organize abazannyi ng'omuzannyi person. Balina kye baagala. Ng'omuzannyi, si nga omuzannyi gw'emisinde gwonna. Omuzannyi yennyini nnyini ng'omuzannyi alina ky'ayagala okubeera. Kiputegeya alina ky'ayagala. Kati ba boxer nga gwe kuba boxer naye muzannyi gwa muntu omu gw'oyingira mu ringi. Ne bw'obeera ne ttiimu y'abantu 13 babala gwe azannye, gwe gwe bakubye, gwakubye. Bano abasigadde be bamanyi. Ne batutrainingira wamu wano. Bwe tutuuka mu ringi tubeera nga ttiimu ya mupiira. Oyingira bw'omu. Oyingira omu. Kooki asigala Kipolitiki bweru. nga bw'ayingidde wali, naawe boxer oyingirayo bw'otyo. Boxer, kooki osigala wabweru, teri substitute. Ekitegeeza gw'ayingidde mu ringi olina okunoonya okumanya okukwo. Tebakikoze. Tebakikoze, tebanoonyeza kumanya, basigalawo simanyi. Gwe omuntu n'olaba bakugamba omuzannyi n'omutraining n'omugamba moving bw'oti, dda bw'oti, n'oyogera emirundi nga 500 mulamba nga tasobola bwongo tebusobola kulowooza nti kye bangambye nti balina okuŋŋamba emirundi ebiri ne banga nakikoze dda. N'omugamba nti jab gisale bw'oti, oba left hook gikube bw'oti, n'omuddiramu, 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 ne kigaana. Aba Kitegeeza tayagala alina kintu. ebirowoozo biri walala. Si kyayagala ekyo. Naye bw'omanya nti boxing ajja kunfuula kino kye njagala, oteekayo ebirowoozo byonna, okola buli kimu kyonna ky'oyagala, boxing n'akufuula ekyo ky'oyagala. Kuba emidaali gyonna abaana abadduka be baleeta emidaali. Gisoboka, tusobola okuleeta emidaali. Bwe banaatuula bigambo byange bye njogera bino, mwe babokisa mmwe, mwe mutufuukidde ekizibu. Kuba temunoonya kumanya. Mwenoonye, bw'obeera oli ku national team, noonya okumanya. Weenoonyeza okumanya. Okitegeera? Oleme kubeera ne bakooki aba clubs, noonya naawe okumanya okusobola okulaba ng'oyongera ku muvubuka oyo. All right, mwebale nnyo mwe baddala, tukwatagane next time.